Kwenza Radio Simba, kwenza kupeleka baby, jogali, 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 agambi acha, yego jogali, jogali, agambi acha, jogali, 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 jogali. Okay, basi wewe kwa jamii mtuwaro mukusabu na kwenza ulo, kupeleka kupeba sa, ulo kuzule au kuchine chintu, nime chitandi pao, atene nuneba saba kompetitazi vona baba deo, nzenzi kirisa, okuwa wena zao sinna loo nado wani kaka kadi kuna na enzi krizanche pakasi nuziba defea kubanga abalonda babate waneno nze chumanyi mwena mwena de musobola kukrizanche ziba defea kubanga mwini muzanyo kuna kumena kumu wangu zile chora na pana wangu ziba mika na ete mikomi mwaka guno atoro kumunango yunzo frigo mkisa onzo wembata olinaba ntube mpandisa kapapula elewa kwa mpichitazi ababade muna mpakazino mkusoka na dalajotela anga sinna mana kukuloza kustata samu naloza za kumami olibaru naba neno nye namba ya njulira ngangenda mmote kama katuseke mfamili chinochea kose singa za indisipulini ya chikecha wabulu abada ya gana kuruwana mkuma mwaka fana ya metuli genema duduka tukenze kukula shono otamu wa senti hacha kukumanza nyambule yambule sisomu na kena na imaso nga sita hata samu omuchara oyo omuchara wangu dabachara ungeenda kubataka tuseke mu family ungeenda na kusasuri ya school fees za tamu ene yoko mimi yes kena na pambaneto wanga wali ungeenda kuwa school fees za tamu yoko mimi zona mwenye kula kuzi requirements samu omweba za samu omweba lenyo okolo bulonji adono samu echipia wangu de tabi wangu de nga ye merinyeri angeja wanisewa kajiko elaga nori abate tume nchari soga tete samu wafana nya ebi ntuyari wa mamane chukuche jovana na chika ok samu nchisoka inadala nina kuwe bilabo bisatu nchilame chisoka ne kutaka sente kange mu bulumi obwekitalo ne kakuwa ekyo kimeka ekirabe ekyokubiri oba oli Kampala oba oli Mubende Madudu oli mmemba wa katuseke mu famire kitegeeza ki wonna wonna wetunabeera tuli tugenda kola arrangement ngenda singa za contact zo ne ba next of kin n'abasomesa bo kumerenga tusobola kuwatagana morehaso zinsobola kuyambako nenkuigaidingo obulamu katono nnyo osobola nokukola ekisinga awo lwakubanga kati bingi ngaomanyi nti ekintu obadde n'omuntu tomulabangako leero gwasusa okundaba wano abadde abiraba ku intaneti then ekyo kimu ekyo kyakubiri ekyokusatu oyagala kusoma paka wa samugenda muwerera paka wa namaliriza osoma chino chikola kuwa kuntoko ya mutima guwangi usikira chini mpaji umisaji msabe mwale mpoblu no chino neko palaka mfakti yangu mila mkubi zena mwono itila yoko konze njakulapa mbande wako kufa wili atandise paka wabikoze chi chiba kulima nae samu kwa karitamu wanguze njaka la musemu sawa samu wala imanaja wangao tufune kontakti sezo anizo basa mkaina kasumu neko ina kasumu uwe wabana kongu uwe Mabuso wala tata, sikakani Mwema lenye tata samu, kwa hukwa tukumbu kwa lunani Mwema lenye uwa nidara Mwema lenye uwa wakaro kula kwenye tani jinachi Mwema lenye na siwa shiri Ok, mwema lenye Kakati wanyawa ni basiro Mwami wangu machisure Ani wamone senga, musanyisa Bagenda kwaso mwanguzi Echilabo Echako kata kalama na ye Matemana mkwasa Mama Samu Mama Samu jango mabuziku Mama Samu jango mabuziku Mama Samu wanajiba mwana we Mama Samu wanajiba mwana we Mama Samu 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 Mama Sam
kamwe bali kuwangula kyekukoze tukikoze ono omwana naye kikuleze kinaffe mutwagala era mba omukyase yabuulirirwa omwami kyako bange siddamu omwami byonna byagambye nenda kufuba okulaba nga bituukirira kakati bajyane basibo alitunakwasa muwanguzi olimpuliriza alitunakwasa muwanguzi kirabo nze nkulira essomero lya Brainstorm Talent Center omulimu gw'essomero eryo kulaakulanya biki bitone kakati omwana omulenzi musajja tamwakantu abadde w'amaanyi nnyo ng'essomero lya Brainstorm tugenda muwerera omwaka guno gonna olw'okuba nti abadde musajja w'amaanyi nze njagala nnyo abaana balina biki kubanga nange maama wange ne taata wange baali bayimbi ne banjagaliza okukola ki okuyimba kyenkulaba yenze kaparaga gw'okola ki gw'owulira era gw'oyagala musajja tamu akantu Brainstorm agenda kusomesa ku ssomero lyo omwaka guno gwonna kakati bajja bali bassebo senga musanyusa senga musanyusa ne mwami waguma kisuule mwami waguma alio mwami waguma kisuule bagenda tuwayo akagambo kamu bakwase omuwanguzi ekirabo kye bassebo ne banyabo nsooka okubeebaza olw'obugumiikiriza tetusobola okuzuula omuwanguzi mwebale nnyo mwebalire ddala kino kye mukoze temujjanga okwo nsaba n'omwaka ogujja tukikole bwe tutyo neera nga butuyamba ku baana baffe mpolampola nga tubaagaliza okusookera ddala ndi musanyufu olw'abaana bonna abeetabye mu kintu kino bwe nateekawo akakadde nga ntegedde ku nsonga eno nga kapalaga bwe yalowooza ekirowoozo kino ya naŋŋamba nti nandyagadde wabeewo omwana wangula school fees naye sinafuna muntu agenda kuteekawo sente ne mugamba ye tukkale tujja kulaba sente bwe naziteekawo saakimanya ebintu bya katonda bizibu omwana ono awangudde sente avudde mu disitulikiti ye mubende ne madudu nange ndi mwana nzaalwa ye mubende amina kakati n'olw'ensonga eyo mpozi nsaba okugumya abatawangudde empaka zino bwe ziba zizzeemu engeri zijja ziri za kutumbula bitone olumu tujja nga tutudde wansi eyo naye ng'olumu oba weetegereza toyinza obutatwala kakadde kano naye ne wabaawo ekirala kyokola ki kyofuna omwana Barnaba nazze nange nga y'omu ku baana b'empulira nti mulinamu ezzulu naye kikolwa kyakoze Barnaba nsaba weetonde nsaba weetonde kubanga olina ekitone kirungi nedda tulina okusonyiwa Barnaba akyali mwana tukkiriziganye tumusonyiwe ajja kwetonda waliwo emikisa emiyalu Barnaba gy'osobola okufuna olw'ekitone ffenna obedda tetukulabamu obusungu tebukola gw'ojjangamu mpaka jangu ng'okimanyi tolina okuwangulwa oba okuwangula ekirala ebintu bino birimu omukisa gwa katonda ekyagala tubeere n'okukkiriza Barnaba bw'otobeerenga nakukkiriza ojja kusubwa emikisa kubanga tomanyi kibadde kiri wansi eyo ku ggwe naye abantu sibati Barnaba asaba yeetonde nsaba mumukkirize yeetonde banyanga bonziyafe tuyinza tuyinzinge obusunze bubaawo nange musubyanga omuntu olamu ne kompyuta ekola misiteke eringa ati muntu yagikozesa sababu baffe musonyiwe nnyo nzikiriza nti badde busongwe naye kati bwakakanyedda saba mukulu kapalaga mwenna musonyiwe mwenna tulanza tuyinza tujja kuddamu ebirala musonyiwe bannaawe musonyiwe tuyanza tweyanze abasaa muwe bali kuwangula nange kati nze omu ku beyizeeko abakwagaliza webali nnyo webali eddala kale webali nnyo webali eddala bajjawo ne bassebo omuwanguzi alina akakadde kamu akasenga akalulu omuwanguzi alina omutwalo gumugunguno guva ndinakusenga lindako omutwalo guno guvawo akabugo yaguteekawo
olw'okuba nti mwana asinze abaana abasoma alina emitwalo emirala ameka ameka okuva wa mukwano gwaffe Kagolo Williams okuva e Switzerland n'ensi Julia Ssentongo emitwalo ana olidde bemisenga n'akukwasa cheke yakakadde kalamba akalalikoliwa mama ebagambye mama we ali aliwo mama we mama wa mama mwengereke mabega banange mama wa mama samu mukumireka kalulu Nejachawuno Nejachawuno Ocho Kale Kale mutenere kuno chiba kuwesh pana nyechiruzi mugumya yetereza mundi juu Ocho Oh, sir. Bobo bazi wade Bezi mkwasi Zilete Zilete Bobo Hati Weba lenyo Weba liyendala MC Sebanga yezi mwade Mama Weba likuzala Mama weba likuzala Weba lenyo weba liyendala kisango tukukumbuliro mwana nambesi mukitibwa nga kino era bananga bazadde bannange musomesa abaana nabo balagirira emikwano emikwano gino egyekampala gimpeseza ekitibwa ekyamaanyi kiaa kusuubira mu mirembe bannange bannange bazadde bannange nebasajja bannbabbawange neyanziza beyandege mwebalenye okumpeera omwana ekitone nga kino Kwa hivyo,